nze Bajjo events Uganda twesabire mwesabire mama tata senga jaja wesabire enako empitamu amaziga gampitamu binono byenjogera biva ku mutima sigana nakulekana nnyo sigenda kwogeza busungu bungi naye mpeddemu amaanyi gwe muna Uganda ali awebuuze Uganda eragawa omusajja gwe bayita Kyagulanyi sentamu Bobi Wine tasobola kusonda sente zijaba Eddie Mutwe mu kkomera tasobola kulabira famili ya Eddie Mutwe mpulidde nnaku nga sajjiringa ne kayimba bakola live basonda sente kujja bantu mu kkomera muna Uganda alaba video si akulekana wanga njogera nyamunga ati nkozesa busungu ateze kyenjogera mbanki tegeeza nze kave Museveni jona mugambye nti President Museveni yamba abanaku va ku lugambo n'ababbi abakwetolodde yamba abanaku era ne mugamba nti abantu abakola obulungi bannalweiso bannakyobe bannayiti bannamayanja balumumba baafanda eddamulira babakuba naye Uganda weeraga twesabire era gwe omuvubuka ali mu byekisirumbu oli mu struggle struggle niyo struggle niyo struggle ya nyonyoko nyoko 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 ne musonda sente ezijja abaana mu kkomera sigaze mulina sente zigula tiya gas temulina sente zigula mundu temulina sente zemujja kulya nga mwekalakasa kubanga mwakoze operation timo yabaligasasudde abaana bagenda kocha petrol station eyo strategy tejjako Museveni omuyeekera Museveni is the master of violence nkubiriza gwe omuvubuka yena yenawulira mu Bajjo events mwena mwena abangoberera ba followers 225 temulunaku lwokulonda mala okulonda odde waka abasajja be baleese mu kibuga ya no nonsense sikanga kanga zinjogera ebintu yagede munsiri walirako nti nkanga nze ogwange ngukoze ogwange ngukoze ne wenfira abaga bwenfira wano mukatonda mpeera wegguru sigenda kulekana nayo njagala oyige message ne kutule ku bongo oddemu amagezi ogali nti Bajjo ize moyo gwa gwanga original ngenda kuzomwezi 10 na okuva 10 na lumu gwe businessman yagala okusigala ngo China obulamu oweddwaliro omutembeyi atunde byokulya totagalira mu kibuga londa odde waka kubanga nkizudde n'amaziga ne gankwata ng'omusajja gwe mufiiririra yajja kubasiriwalirako era natandise okulaba ebikolwa bye ng'ali mu kunoonya accountability okumanya omuvubuka ono abasenyedde ku mutonde mukataga baba na Uganda mulya mmere ki owe njima abaana bange kusiraga mundese application egenda okubala obululu nga mama wange ow'ekyetume ow'embaale owe Busia owe Masaka tasoba nakosa internet ndabala go busiru bw'omwana ono nti ali mukuba malira budde anonyangeri jafa mu kintu kino anonyangeri jagenda okufuna safe landing ali sente zyaze mu bazungu abali ebisiyaga mu bazungu abatunde njaga mu bazungu abagala okusaddaka ali azuwomere ne family ye nenga tasoba kusondira Eddie Mutwe oba Nubian Li sente zimujjamu kukomera which type of struggle nze nga 18 ngenda gobe enkoko ngenda goba ebirabo ngenda goba sente zemugenda okuleta nga munne bazira okubagamba abazima era kababwe nti Kyagulanyi tagenda kuoza 40% kankuwa ensonga nya 5 ekisooka abawagizi ba Kyagulanyi ya hooliganiz agenda agenda atekinga Kyagulanyi amala tekemu Museveni nnyoko oba jagenda obusungu bungi asazemu Museveni obululu bufe mulowooza nti mwawangudde mukosa application yamwe eyekiwani nga n'abantu ku social media ogirese bule ennaku 8 mujogendo kose okubala akalulu kale gwe dikula always blocking omuntu yana yagala change ebitufu noza nakuba okolera mu 7 ngo tusirwalira ko mbwa gwe Bobi Wine wa blocking omuntu yali serious not wala fame ya mugisha muntu not wala fame yo muntu yani sobodo kweta bana Uganda change bagala nojiteka mu lugongo bote njagala change ukumanya Kyagulanyi oli musiru kankufume minundi 10 oleto ti application mujogendo kose okubala obunungo maina internet teja kubako kunakulo okulonda nolojisiru wasa abantu kavubuka gwe ukasajja gwe sisobola kuta kuloli muganda wange sikwagaliza kufa ati sikwagaliza mirembe mibi naye singa oletera omuntu omutima omubi naga kada akasajja kati siza abaana kale saba na baba tuma komera kasa abantu business za abantu zifude nga kukali mu byaki yayo kiwani kulimba bulimbi za abantu abapita ko makubo ne mungama ati bajjo bali kogera mazima gana mazima genjogera nawe President Museveni ogenda kuwangula ekisajja kino damu okolera abantu ku ground ene sogenda gireka woka diye kolera omunaku abanaku bagala kubanga bafuna ekyo kulya bagala kubanga bayina amalwali la malungi bagala kubanga abana abo basoma ababi bona bejeko abantu abatasula kusavinga muntu munaku mubi emyaka 3 mu 5 gina emyaka emirala 5 10 je muina mukolere bantu abo yagale kubabana abo bali bulungi nabafe bagala okuba obulungi
Tebamula banga mfayo ni mkubaka sajakano. Kubaka bloki nze change. Muna Uganda tuina wogenda kufuna change. Njogede ebigambo bino. Mbyogede mwaka kumwaka. Bikadama bivuma. Bizonto bivuma. Nete bima iti genjogila gemazima. Bobi Wine tuina wogenda batu walo ya kuina mbu. Ndesa application ni. You give. Bana Uganda ni haba loga. Bana Uganda ni haba loga. Ani alogensi yange Uganda. Mbu application ni muna kumuna na mjige mjigendo kolo kubalo obururu. Ekabale jani. Omusajja mukodo. Namu bodyguard we abadenga mutereya mukanga ne sasi sobra kwate Eddie Mutwe aganye musonde asente ziva mukomera. Nubian Li eyamuyingiza wa president sente zimujja mukomera zibuze bazisonda ku Facebook live mbali musukato ya ina sente zigule mundo jako 7. Aina sente zinawa emera abekala kasaba jako 7. Ngojeko bine byana bya geto byanywe senjaga byagendo ga mugende babatte. Breaking news amawule gafunya ku desk yange. Family ya Bobi Wine yafunye da visa. Babi aino mtu bakolagana na Rwanda yagendo kuja mutoro singa 10 nga mwenda. Era 14 babi wanaba mu Uganda family ya Bobi Wine ngenda kujamba wo mutwe gwange. Iya maze dokola safe landing abana ye bafunye visa baganda bonaye basekiwalinze Mickey Wine ali bweru yali agenze ku booking a hotel bagenda kubera. Njaga ya mga magendo soko baby be South Africa obinyinyunte mu sente ah nkuweleze ba Solomon mwembwa mufe abana ku mufe alagagwa mufe mujja kufa neze mbalabudde fena tugenda kufa tali agenda ku ngulansi ne mugenda kufa kubamba labudde mwe musiriwana aka kasaji akafere mwa bali manya kimuli mpanga nze mbalabudde.